katunde mwanyi eya mwanyi terimba limiti monkola eyekimpu kumpuku okubatwalake mwanyi oye nakatemba gomula wokubati vale abadde musasulira nga muzanye ebigambo byayogeddwa byonna obitegedde bulungi nnyo kati nze ndibavire ku ntono mutegere bulungi nnyo nsaba kuluma kutukwa sabasajja kabaka omutegeeza n'omuwaabira mutegeeze nti erinnya lyo n'erinnya lya Buganda balifudde bizinensi nga buli kyebakola kyonna bakulembeza ggwe naye ng'ate tolina ky'omanyi nsaba kutegeeza nti ekitongole ekyobwannannyini ekiyitibwa Mwanyi Terimba Mayiga akikozesezza ng'akozesa erinnya lyo okukola bizinensi ze ez'obuntu ebayayi banne abali emmengo era nga otwogeredde essaawa zino abantu bano bakoze obuvuyo bungi nnyo era batusene kussa eritandika okwagala okutiisatiisa abantu aboogera ge nandiyise ebitundu 6 ku buli 10 nti mazima nkwata bulungi batandise n'okutiisa abantu aboogera amazima ebitundu 6 ku buli 10 nti bagenda baggulako emisango okwogera amazima amatuufu ku bo emivuyo gye bakola geegalwa mwenna abasinga obungi abadde bangoberera nzize mbabuulira ku kampuni gye bayita Mwanyi Terimba era buli kimu nga kibategeeza kati abasajja bano kambaddizibwa katono nnyo katono nnyo omukyalo gwe bayita Jenny omulaba oyo ye state house controller akontrolinga finance ezikola mu Buganda ne kuba politicians abali mu Buganda amwita Jenny Barige oyo ku lunaku nno nga bali eruweru yawa Ssaalongo Mulenge ejja miliyoni ebikumi bina era baziwa sorry miliyoni 413 ekigambo ekyo bakiyita batya kino bakiyita Mwanyi Terimba project Mwanyi Terimba project au clear ole Jenny Barige kuraji yowa Jenny kuraji one wasanya ko just Peter Mayiga ne ka group ke oyava natugamba anti abaganda mwenda abanja mu 7 mutalo ruwero mumala bisera mugende mukole abandi badde babanja bafadda kati muri bavuka mugende mukole nakudala nabalaga nti kampuni gye bayita ya Mwanyi Terimba bagiwandiisaako ne babalale bagijja mu makampuni agawandiisibwa era yali Decoy okuba nti bano bakolaga ne Museveni okujjawo Mwanyi zijja ku bantu ba bulijjo ngenda baza nyira akatambi kano mukawuli ya bulungi nnyo Obwakabaka evunaanyizibwa ku kugula n'okutunda emmwanyi eya Mwanyi Terimba Limited etandise okutwala emmwanyi ebweru w'eggwanga ng'emmwanyi 521 nambirira ze zitwaliddwa mu ggwanga lya Russia. Emmwanyi zino ziterekebwa ku terekero ly'emmwanyi Terimba ekyaggwe Mukono ku kyalo Kiwanga ng'eno y'ewasusulibwa emmwanyi okukola mu kaawa. Jonathan Mutambuze akola ku byakitunzi alaze essanyu olw'obuwanguzi bwe batuuseeko nga kati abantu bangi bajjumbidde ekiragiro ky'omutanda eky'okwettanira okulima emmwanyi. Essanyu lye nnina lyamu okiwagonja nti konteyina yaffe ey'emmwanyi Terimba. Njagala omuntu omu bw'ati oba mulema yali nabeko Ssaabasajja Kabaka nga alonchinga kampuni gye bayita Mwanyi Terimba era ng'agenze okuggulawo essunsulo eriri Mwanyi omuntu omu bw'ati vidi esoseda nti Mwanyi baakola ki baazitwala luddawa baaziguza Russia tani 24 n'embalaga kino ekifaananyi nti Jenny Kuraje yabawa ssente mmeka miliyoni 413 za Mwanyi what Mwanyi ne Terimba project kati wabadde terubusa abasajja n'abakazi bano tebaagala muntu aboogerako mazima wasanya ko Charles Peter Mayiga yabadde ewa Muswati mu Maserengeta Africa yogedde ebigambo bingi nnyo n'agamba nti wa muleka okuwuliriza information entuufu ku mikutu gya CBS gya BBS banaffe ne mutandika okuwuliriza bamawagale batudde kafomu egulama bamawagale batudde kugulu ku kafomu egulama bayaye tebalina byakkola lwaki mubajjako information n'akugamba nti Kabaka bamuwambidde ku kisaawe
Nande mukiriza. Nengo la bachiso kakaba kwa mwabila kuchisawe. Kati maiga. Kako jukiza. Kabaka sigo mwakasoko kuwamba. Maiga wali mtu wote gedenti wa mwado wa katikiro. Owa owaru wa vuhumoti ya gendo kufuka katikiro. Bota motisa tisa kumekereza afude. Owe chiti wenyo katoka juhi alimu Amerika. Yategeze wako ndi agenda kufuka katikiro wa Buganda. Bwe yalinya kuchisawo yentebe ya sukao. Vaka toka juhi alimu komena. Walu owe chiti wakatoka juhi alimu Amerika. Bamo kwa atila kuchisawo yentebe. Era maiga ya chirimu. Nibaku yon musaji wakumbale ndako. Mpaka yobaku benduru. Baku benduru. Musaji nama motari hata ingila Muganda. Yadamu alingila upaka mungerezi. Nademu Amerika na atula. Kati wambabu wa waba katoka juhi. Ngabamu sinya konti ya gendo kufuka katikiro. Kati atonyo miyoti ambi. Kama kujukize. Iranza atude kafuma gulama. Singa sari nze gamba mabu sabasaji ya kabaka mwari mtute. E Namibia. Wagamba kaba ganda ndi kabaka mtute Namibia. Uwe. Social media ya mara kunyoka. Nole kuganti. Kabaka tutega kabaka. Ali Namibia genze kumula. Ngatuma ze kukaraka tano nyoka. Nkujukiza burungi nyo. Nse kenyini nza natali kwa utawu wakuma nye safa sanja kamaka. Nye wakiba negatako. Nye akameka hinde. Mwamu wero utuwa. Nye kukarakata. Nye kuchusa. Nonyoka. Nopo noga nye safa sanja kamaka. Mwuru wa dewa araji. Imuli mutawanya. Mpumbu weje imuli. Mwuru waza araji. Gwe kenyini no chogira ngeese ilala. Nganze ntude wano kafome gulama. We ntude wempeleza wano. Gwe kenyini waganti kabaka ya lwarachi araji. Era nzi. Abatami iwa wabela kushusho media. Netuja netukula visa. Kati mwogamba bantu. Eri gambo bino. Nienda kuwa eri nyolwari otegele. Tugenda kujao. Mwena abakuli demo Kampala. Nembibuga evitono tono. Evi Yesu de Buganda Kampala. Nuna miaka jine mito kumine na kumine eta. Nuna wangatu abakuli. Mumaiba na basajja ibaita ba waluwanga uba chando chando mkama paromu wabedanga uka no kafuna kante kafuna kati musistimu ya kante kafuna kato kafuna wabedanga musajja abaira wansi nga ina ya zewo eitha orugoye uba chichati uba chipopula nga ina ubu aina ukadi busatu orumba kwe savu wanga uliko bilanji lanji bintu utuba mutimu badda uba chi. Kati, oyo musajja atudda wansi achanga chango buto kwenye maiga. Kati, omusajja oyo, abira naba antungaba naba tano, haba mwetu udenga bayi milide. Ngaba jesu leba ganti, nateka kosenti. Kati, gwenaye woja, bwona umuntu afunyenga nao imilia woti. Bwe waba kutumia school fees ogendo yisasue, waba kutumia echi, mwagahi, oyata dekolo kumba mwade mutwaru, bwateka kebili wamu wakumi, bwateka kumba mwaka kande. Nga kukwola msajja uchanga changa ukaraba katufu weka joo, ukaraba katufu. Noteka keriso, nori kanula gobe ni kanude bweti. Haa, noka gobe ni naka changa, naka zino. Ngeriso lika gobe ni nakeo kenyini kenyini. Nwa waka teka ko, nateka ke mituwale etani, wamo mituwale habili noga. Haa, nange. Kati, banobo na abateka ko senta, bosaze wawo. Beba kungu, na yabiti wabali mengu. Na mwabe ya badina kwe Swatini, babeda na mwamerika, na mwena, mwemuli chukula chaba na abantu wabai milide wono, kano kafuna, tekafuna, kwa tekafuna, kwa tekafuna. Kati ya mwuzanya ya maiga. Kati, abaganda wana waya gana mwenga teko, beba na abadja wa antuba kina soka na imbila na langawi, ya tadeko na afuna. Numa na teka kona afuna. Kati gomo sanja watu wajane sentezo. No soko tekeri iso ngomura wa kachanga wano kafuna kante kafuna. No gobele de, no gobele de chifuana nchiche nini chini. Na changa na kaumoza. Haka kekari. Munengo kwa ta school fees. Ngozi teka ko. Bage endo kami kukulabwe katinga teka baga ko. Keko. Ngo kubenduru wawe banzise. Kati wenzo kubo cha inamu balance. Nagamba Gubo inamu endara. Kati ngini jota deko mbabili. Nga kachanga cha. Uwa ina mwa abili ngoje kabili ngoteka ya. Nga kwa kari kakangezeko. Ngotani kano kutuya nebigiri. Kati ya waganda wa singo mungi batu ya nebigiri. Nga changa. Ngo kari ya dela katufu kiko. Nga kachanga nga kachusa nga kachusa. Nga kakulaga nga kakulaga kone woti. Nga kakulaga kone woti. Nga kachusa nga kachusa nga kachusa. Balinga mawaga. Kati mano. Aba waga. Mwemuli otunyo mix. Kauchi.
ndenda zibonye kawuchi mwe muri wabwa asibirwa muziku wansibirwa yatunda buganda mwe muri chiimba Freeman ono wabuganda tujinyage chiimba Freeman wabuganda tujinyage bebata ababi bakwasibense batambula kati bemo naba nabanji njaba tambula naye kati munengo teka yasa bagendo kabe kulabe kati nga kero te kuba nko wadde simbo ye kintu kiya kwaza mu kusuru ngolo koga wasinga wesa sabaga banange kati yembera bagana chikugendo genda mu ero gendo okulaba nga bajjawo chati nga nabadde bagamba anti nawo bazanya nga nawo babulira ko kati yemengo bwili sawa zine sawa zino kati mukuru kansoke kwambula otegere ero lukiko lwabo lwaba ferero luno luwo kati waliwo musajja wa NRM mweza state mafia state agent guna wagambi oligo bayita gundi eke owe musajja gobayitani gobayita tugume gidio tugume guna wagenti akola program na basidini server okulumba bachakula nyi center tugume abadde akalakata mayiga natuka nomulangira nti yafuna sente yafuna billions and billions okuwa endokwa. Ladies and gentlemen, njagala omuntu yenna abadde awulira bajeti ya Buganda ng'esomebwa nga mulimu program eya Mwanyi Terimba oba ey'okuwa Baganda endokwa anti oge ogenda kuwabira tugume njagala obulira debasome bajeti ya Buganda yonna nga mwalimu program gye bayita ye Mwanyi Terimba ngewandikira program Mwanyi Terimba tugenda gabendo kwaza sente mweziti mu Buganda wonna njagala leteyo budget nga saba sajja Kabaka ya commission ngoba ya disaininga ndi ya Mwanyi Terimba no gabendo kwa all along najja ne nkukuba kuba project program yali country wide nga bakuzimba ngo gendo kujanga substitute kwa president wagenda kone mambuka ne wakusala ne bagamba ku Buganda no genda ngolambula Buganda ngo gabendo kwa kusente zani endokwa emwe ye Mwanyi wogisanze nga nunje gule nkumi yezi bili endokwa emwe ye Mwanyi nunji egula sinji se nkumi yezi bili nje gado mbulido budget ya Uganda under my ya Buganda under my ga nga saba sajja Kabaka ya sanctioning on budget wa sumo Mwanyi Terimba bagenda gaba endokwa eri ruda sende za vanga mu state nze na reference ya milioni bina kumi na satu. Milioni bina kumi na satu. Cheke baju kuwela luwero. Era wafeno yongere vigevita kuataka na nye pali za Museveni. Kati omwami ono, biwa mazo mwawja, baza nyomu za nyune state agent mune, ori Gideon Tugume, okubuza abuza abagando, basi ndikile chifane nte mwogera. Baga mibati. Neche njagala basoke bakole one nabagamba anti bwe naba mukyamu ewantu wonna ndyetondera Obuganda nga ngenze waffe muyenje nesinkana saba sajja nesinkana jajjange mazige ndireetebwa maaso g'empologoma nefumulwe embooko era ndyetondera Obuganda ku bigambo bibaganda byogera nti bikyamu njagala mayiga musango guwagira mukozi munno owa NRM Gideon Tugume ojje mu ekigambo obwakabaka bwa Buganda era ojje mu ekigambo Ssaabasajja Kabaka takwatagana na programu zo za Mwanyi na bizinesi zammwe nkusaba ddira obufere bwammwe mujje mu ekigambo Buganda era mujemo Ssaabasajja Kabaka gwe ne bamafia banno kampuni ya Mwanyi Terimba muwalire Gideon Tugume mukole diversion zammwe Ssaabasajja Kabaka takola business ya Mwanyi kuba tasubula bamugana n'okusoloza omusolo ekisookera ddala wenjagala okukwatira abasajja bano wawano mumpulirize bulungi nnyo waluwa wawano yosiri wa amalo tuwale Mwanyi video zina nazibala ze wiki eno nga yewana
Nabagamba under the system of Museveni Beneti agenda creating agencies ezigenda kubanga zimugulire mwanyi mukijukira ngabati agenda creating agencies Mayiga abadde asubule mwanyi ne banne anda mwanyi terimba project kati yafuse company bagiteka anda Buganda kati olunaku ngenaku z'omwezi 14 waise naku 3 emwanyi soka bazisindika wa Russia kati ulira bulungi nnyo bafunye certificate ebakkiriza okusokutambuze mwanyi n'okusubule mwanyi nga agency ebbaluwa yino ngenda gibasomera buluke mutegera obufira wana basajja nze mbesobolera nzekka ebbaluwa soma bweti Minister of Agriculture and More Industry and Fisheries PO Box 102 Entebbe Uganda ebisigadde binasijja bisoma 14th November 2024 Mwanyi Terimba Limited Address Muganzirwaza Commercial Complex Katwe Level 1 PO Box 30584 Clock Tower Kampala Tini Number 10205032 Attention Charles Chironde Ruachi si attention the kingdom of Uganda. Eno tini namba yaba na basajja. Era bagambe attention Charles Chironde. Email emwanyi terimba at gmail.com. Telephone number +25678376914. Registration for export to China emwanyi soka bazitunda ludawa emwanyi soka bazitunda ludawa Russia bazitunda baina chi ngate baina license who is fooling you omuntu bato bagiriga binonga mwebuzabuzanga abafuka bana abakati kanchi basobira mu kitegere registration for export to China for mwanyi terimba limited. This is to certify that in accordance with the Plant Protection and Health Act 2016 and it is attended import and export regulations, Mwanyi Terimba Limited has been approved to export coffee beans to China under registration number UGCC/2024/0063. This approval follows as a comprehensive sanitary and phytosanitary system PSS audit confirms that the company has met all the requirements standard for export. The registration test certificate is valid for 1 year and may be renewed upon application. Additionally, Mwanyi Terimba Limited will be subjected to ongoing inspection and audits to ensure the continued compliance with the relevant sanitary and phytosanitary requirements. Nabawandikira Paulo Mwambu, PhD, Commissioner Crop Inspection and Certification, National Plant Protection Organization, NPPO of Uganda. Kati ono ye agent gwe nabagamba ngamaze okujjawo UCDA Uganda Coffee Development Authority kano mujja kasalayo lwena ku mwezi ziri 17 omwezi gwe 11 omwaka 2024 emwanyi zamwe Ebeko mbadde muzikulira nga UCDA kyaliwo keyavuddewo zigenda kudda wansi kwe zisiriyo. Kana mujja kaza. Emwanyi zamwe beje mbadde muzikulirako bweti. Olwajjawo UCDA bano ba agent bafuna certificate. Emwanyi yamwe genda kudda wansi kwe zisiriyo nga bakola pamba. Bwe bakola pamba. Eba kola vanila kati mwanyi dako. Egenda kudawansi. Kati. Chemota na tegeira.
eba abasajja basuuzibwe mwanya abanene bembadde mmanyi simanyi kwagalana amako anankyagalanyi ko factory n'abala abasajja bonna babadde anda jeno salimu saraka andanaho nga ye bosi waabwe kati bayongeddeko n'ono kubanga bamanyi nti abaganda tebaagala bakyakyale n'abatirawo ekifaananyi ekya sensekere okuba nti mukulu naye njagala bategeeza mwawabidde agent wa Museveni gwebayita Gideon Tugume Misango wawula temukozesa linnya lya Buganda Ssaabasajja Kabaka mumugye mutakola nko bizinensi yonna era tasindikangako muntu yenna kuwandika kiwandiiko kyonna nga nti kampuni ye teriibwo kati certificate gye basomedde mugitegedde bulungi nnyo yino. Alright, katika tugende, bano nga bawabira Gideoni, Tugume. Baga, you know wano. Ulida. Osagira nga kuwali osagiddeko, evovu mira, teligwa kumunyango, nese chirembo chitakule, kizimba mulumuli, sekamuli kansaze, naguka kogombodde. Engero zino zitukira bulungi ku Gideon Tugume yawalampye omwera mannyo nayogera kalebule ne samasama ku Bwakabaka bwa Buganda ne Katikkiro owekitiibwa Charles Peter Mayiga. Obwakabaka bwa Buganda bufulumiza omukuku gw'ebbaluwa ogulaali Katugume nga bwayolekeddwa okuvunaanibwa era ayingizibwe mu nkomyo nga n'emikono gidiziddwa egitawemera ntungo. Kigambibwa nti Tugume azatalaga emikutu egy'enjawulo ng'asiga Obwakabaka ne Katikkiro ettomi n'enziro ng'ekitongole Uganda Coffee Development Authority bwe kibadde kibawa omuliri gw'ensimbi n'endokwa z'emmwanyi ebisukka obukadde nnamu omusanvu. Mu butambi obusasanidde ku mikutu egy'enjawulo Tugume awulirwa ng'agamba nti Katikkiro sisinkana kabondo k'ababaka abava mu Buganda n'abasaba bamulwanireko kyebava balwanira mu Paalamenti n'okubula okugu kw'ejjembe kuteeka era kisatula ekitongole ky'emmwanyi UCDA. Omukuku gw'ebbaluwa gwa miko mukaaga era gusiddwako omukono Ssaabawolereza w'Obwakabaka Oweekitiibwa Christopher Bwanika. Minisita w'Obwakabaka ow'olukiiko kabineeti n'ensonga ez'enkizo mu ofiisi ya Katikkiro Oweekitiibwa Noah Kiyimba alambuludde ku nsonga eno. Nti era embalirira y'Obwakabaka oba Nkuluze yamuwa obuwumbi ana mu 7 ez'endokwa naye esente ezo n'atazikola ki nezitagula ndokwa endokwa neziva mu Uganda Coffee Development Authority era omwami ono alaga nti Katikkiro yayita Buganda Caucus erwane okulaba nga ekitongole kya Uganda Coffee Development Authority tekiggibwawo awo obukakafu ndiye munnamateeka ayina bwino. Oweekitiibwa Kiyimba agamba nti mu katambi kano Tugume alebula nti Katikkiro yatukana okusisinkana ababaka ba Paalamenti abakabondo ka Buganda balwana okulaba nga UCDA eteggibwawo. Oweekitiibwa Kiyimba agamba nti obutambi obusasanira emitimbagano bulaga nti baminisita babadde beezibika ensimbi ez'okugula endokwa kyokka ng'endokwa zino bafuna za busa okuva mu UCDA. Twagala otuleete obujulizi otulage ssente ezo we ziri. Alright, mwagala obujulizi babalage ssente ezo we ziri. 1 minute mbalaze kipe cheke eri gyebabawa kati wano we njagala okubagamba ekigambo kino muwulire bulungi nnyo aba nakasanguddemu ndowooza nakasanguddemu muwonye nakasanguddemu ndowooza bateekano wulira bulungi nnyo. The other time when we were having our little battle in parliament about our unions, the parasites of UCDA, Ababiabo, Gawade Baba, Chivadeko. Now, my MP said, we need that UCDA
was giving the opposition members of parliament seedlings and denying them to the NRM people. Can you imagine? That's why the opposition were supporting UCDA. But because the government okusiko bayita okumala egobe mu kibya. Okusiko bayita okumala egobe mu kibya. Kati abasajja bano mbawabidde ulira bulungi nnyo. Ekisookera ddala. Obwakabaka bwa Buganda bwakabaka. Si kampuni. Ompulira bulungi si kampuni. Bale badde bawandika bawandise bwe bati. Bagambye nti obwakabaka bwa Buganda, Buganda Kingdom nga 14 lwebaafunye exportation license. Olaba katembo bwa basajja, exportation license, license bakkiriza okutunda n'okutambuza emmwanyi, bagifunye 14 November. Ne baga bagenda kuzajja katemba bwe ne Gideon nakoze omwezi 14 November. Tata unya mama. Nenga buli mwa unya munya bade bakola ki. Oyo politics wa DP bloko. Ne politics wa KY gomaza nyanga tumanye ebintu bingi nyo betusobola okujjayo. Lwe mufunye exportation license. Lwe muwabira Gideon Tugume state agent. Mwaka fanga mweta kula. Mama kavuyo kumideko. Ndabira bonna banjo bage bole bulekera okuli ennyo bukendeze mu kulya banda bokutwala speed. What a coincidence. Lwe mufunye exportation license. Lwe muzanye katemba mu ne Gideon Tugume. Bumwe wabira. Akuba video ya mburange mme unali bage no mali byatero baga. Mme sino mali byatero bagamba. Mbaga yebati. Owakabaka Buganda. Nakuze mwezi 14 mwezi wa 12/2/2009 Gideon Tugume chief director officer human rights defender association ipoloto 14 Buganda Road ya umma building Mr. Tugume re not see of intention to sue and intended to prosecution for defamatory falsity and malicious statement made against the Katikkiro of Buganda and the Kingdom of Buganda. No man yobaddo wedde. Sebo, Katikkiro Charles Peter Mayiga, ngo muntu nga ye. Ofisi wa Katikkiro, ofisi ndala nyo. Zero business za mumuzi wabile mwanyi terimba. Eina ofisi. Mwe. Ofisi yo wa Katikkiro, moja ule Katikkiro ngo muntu. Kampuni ya mwanyi terimba, kampuni ya Mayiga. Neba ne, terimu saba sajia kabaka. Nubwa kabaka Buganda tebiji kuwata ko. Njaga dobate geza. Mbokati kilovu Buganda andi Buganda Kingdom. Ndebagenda maso. We represent a WHT wa Charles Peter Mayiga, the Katikkiro, Prime Minister of Buganda and Buganda Kingdom of Buganda. Regarding the defamatory and ferocious statement made by you in a video currently saturating on social media. This video contains multiple grave and baseless allegations against the Katikkiro and the Kingdom of Buganda, including, number one, that the Katikkiro alleged received coffee seedling with worth 47 billion from Uganda Coffee Development Authority, UCDA, in the current financial coffee year 2024-2025, and distributed them at no cost, yet the Kingdom had budget for them. No wachimba ne wasanya kwa Charles Peter Mayiga. Echitu changu nyo. Leta budget ya Buganda sabasa jaka waka jia saini inga. Nga kuliko budget ya mwanyi teri imba. Nga bajiso vila mwanyi soma. Budget izo nanzi vila mwanyi.
OHT was speaker of Uganda, tasuma oba minister of finance Mengo, tasuma ako budget kabulu no mwaka gwako nga mulimu coffee mulimu manyi terimba terimu wadogalo endokwa akawaira ko kubirika bamuwandi kibamu wabidemu that the katikiro allegedly receives approximately 47 billion from Buganda Kingdom Royal Treasury enkuruze promptly budget for the coffee seedlings for the personal gains and shared part of the his money members of the Buganda parliamentary caucus. Akasembayo. The Katikkiro has asked for supplementary budget for 2024-2025. The exact words as transmitted from the video clip run as a set of anange banange. Njala soka tegeza Baganda. Mwabasajia wa mafia batu demengo, chiimba firima, chiimba firima ni Buganda tujinyage, wasanya kalu Charles Peter Magasa longa mwole ngeja futu bade mengo, nebasajia wa nabali ya mengo. Katino ulida, bulu wafu de koruo, omokuru ono, jajia wanga ya tuunda Buganda, na jana agamba buwati. One wangu ansibiwa, ya gambe buwati. Obwakabaka bugenda kukola ki bugenda kwongera amanyi bukadevu na ye bufunye n'ettaka era lyaweereddwa Mwanyi Terimba Limited nakisunga bwe bagenda ozimba ekyuma ekisunsula emmwanyi n'ekisika kaawa tugatta omutindo ku mwanyi nkabaddiremu kulira Obwakabaka bugenda kukola ki? Bugenda kwongera amanyi bukadevu. Na ye bufunye n'ettaka era lyaweereddwa Mwanyi Terimba Limited nakisunga bwe bagenda ozimba ekyuma ekisunsula emmwanyi n'ekisika kaawa. Tugatta omutindo ku mwanyi. Bagamba byerabirwa mwogerwa sote bila bila mugambwa omuntu oyogera ekigambo solo kyera bila negwo kigambo da solo kyera bila mu video eri kiyembalaze already chuma kiri situated bano mbagala nyo mbesobolira bannange eyo video ya 2 days ya nakulwa jjo nakubiyo bega katika mbadize yo kweno manyi bila bila mugambwa oba tebira bila bifimuga gambi bwa kulira Obwakabaka evunanyizibwa kukugula n'okutunda emmwanyi eya Mwanyi Terimba Limited etandise okutwala emmwanyi ebweru w'eggwanga ng'emmwanyi 521 nambirira ze zitwalibwa mu ggwanga lya Russia. Emmwanyi zino ziterekebwa ku terekero ly'emmwanyi Terimba ekyaggwa emikono ku kyalo Kiwanga ng'eno y'ewasuusulibwa emmwanyi okukola mu kaawa. Jonathan Mutambuze akola ku byakitunzi alaze essanyu olw'obuwanguzi bwe batuuseeko nga kati abantu bangi bajjumbidde ekiragiro ky'omutanda ekikola kati kampuni y'Obwakabaka evunaanyizibwa ku kugula n'okutunda emmwanyi eya Mwanyi Terimba Limited etandise okutwala emmwanyi ebweru w'eggwanga ng'emmwanyi 521 nambirira ze zitwalibwa mu ggwanga lya Russia. Emmwanyi zino ziterekebwa ku terekero ly'emmwanyi Terimba ekyaggwa emikono ku kyalo Kiwanga ng'eno y'ewasuusulibwa emmwanyi okukola mu kaawa. Ku kyalo ki? Wandikawo ekyalo kibadde mu video ludda wa Kiwanga si bwe kiri kya Kiwanga. Essonsi lyo liri ludda wa Kiwanga si bwe kiri? Obwakabaka bugenda kukola ki? Bugenda kwongera amanyi bukadevu na ye bufunye n'ettaka era lyaweereddwa Mwanyi Terimba Limited nakisunga bwe bagenda ozimba ekyuma ekisunsula emmwanyi n'ekisika kaawa tugatta omutindo ku mwanyi. Ebagi bayita premeditated statement ajja okubuulira ekintu lwano naye nga baakikola dda n'advance. Kati jukira kino kirimu eriya ndala ekyoba kirimu eriya ndala kikolera ebantwala ne mwanyi China ne Russia. Oyo nno ye yono nno atudde kafomu egulama wano. Ono yatudde kafomu egulama wano alya kasooli gwabaddeko ng'oli eSwatini. Atolowooza nsika.
gwabadde kongo lyeswatini kale awo tuvudde tulina obudde butono nnyo twagala genda ku nsonga endala njagadde buli muntu ategeere bamafia bali emmengo kiki baagaza Obuganda nakifaananyi kiki balaga okwagala okulaga abantu okuteeka mu kifaananyi Ssaabasajja Kabaka omuteekamu omuli isengo omusibako amatugembuzi omuli isengo nkiddamu Abaganda mwenna kampuni y'emmwanyi eteriyimba n'ebikolebwamu Ssaabasajja Kabaka tabivunaanyizibwako era tabimanyiiko Obwakabaka bwa Buganda tebusuubula ne Ssaabasajja Kabaka tasuubula ng'emwawulira ati CBS baagimuteekamu nga siiye BBS baagimuteekamu nga siiye nze mukitegedde bulungi nnyo simanyi Majestic Branding nga yamayiga buli kimu kitegedde bulungi nnyo kati nze atudde ku famu eggulama nuwa mawaggali wano gwebalambulako nga 3 gw'omukaaga buli mwaka mujja kumpulira atuvuddewo katugende ku nsonga endala. Alright. Njagala munsalire mu akantu kano. Kengene okuzanya. Kano. Nokansoke nkwogere bwongeze. Ngenda kusaba na Uganda bonna naddala bali mu Buganda. N'abali mu Busoga. Njagala looya yenna. Nga ne kinulo kyamuzi kuwoli. Munyambe mugende muwandikire ekitongole ekya NEMA. Ne ministry y'ebyobulimi, ne ministry ekwataganyiza ku by'obutonde bw'ensi. Mugiwandikire mugitegeeze. Bayimirize embagirawo okuddamu okusima omusenyu mu nnyanja Nalubaale. Honorable Ken Richards. Mukyala Miriam Matembe. Namwe mwenna abavunaanyizibwa abalumirirwa ensi Uganda nga Saudem mbasaba musigende muteke petition mu kooti ne ku NEMA okusima omusenyu muleke Victoria kukome mbagirawo mugenda kutta ennyanja Nalubaale mugenda kutta enkumi n'enkumi z'abanna Uganda mukimanyi nti ensi zonna okwetola ensi yonna zeetoloddwa zisemayanje zirimu amazzi agalimu omunnyo nga ne woowo owuzeemu ne gakugenda mu kamwa ogasesema oba ogawanda lwaki muddira ekitonde Katonda kiyatuwa eky'obwereere eky'amazzi g'osena n'oganywa ne mutandika okutta ennyanja ng'abantu balaba walayi nkulayira Uganda Victoria n'ekalira n'amazzi ga taapu ge munywa mu nnyumba zammwe temuddamu gafuna ensi z'abawalabu n'ensi z'abazungu zikozesa billions oba trillions of dollar to purify oba okukyusa amazzi galo gajjamu omunnyo okugafula amazzi aganywebwako ate era newo omazzi ogapurify okuddamu oganywako era galimu olunnyo galisolote y'ensonga lwaki omuddugavu bw'ogenda mu nsi z'abazungu n'okozesa amazzi ago ganaaba bw'oba tewessize lotion ovaayo osiwuuse kino kibaviirako n'abadde n'enviri enzirugavu enviri zabwe okutandika okutuka n'okufuna envi at early stage mazzi ago kubanga tegasoboka sigaabulamu n'oddira abasajja ne basimaleke Victoria ne bagijjamu omusenyu ng'ensi eraba on a daily basis okuli Abachina ne Bannayuganda bennyini kino kikyamu. Banyabo ne basebo. Saasoma science. Ne ku kitono kye mmanyi ku nnyanja Nalubaale n'ennyanja yonna.
Ennyanja oyo eyimiriddewo ku musenyu n'ebitoogo. Ebitoogo mbizimbye mu factories, mubiteeka mu chemicals. Omusenyu guno guyamba ebyennyanja okubiikamu n'okusengejja amazzi gonna agava mu kaabuyonjo n'agava mu mikwesisi gyonna mu Buganda enkuba mwetonnya ne mubitutu ebirala. Bwe musimamu omusenyu kitegeeza ebyennyanja bigenda kufiirwa amaka gaabyo we badde bibaamira, we badde bizaalira. N'amazzi gennyini gagenda kuba nga tegakyasobola kufuna mazzi gabeezaawo omuntu mu bulamu bwa bulijjo. Nga tutadde ebyobufuzi saidi, nti abyogera ndi mubyogera ebyobufuzi. Kino kiyamba ffenna, gwe ali mubyobufuzi n'atali mubyobufuzi. Ennyanja Nalubaale kerekera ku makya n'ekalira. Aga amazzi ge munywa nga tegaliimu wadde omunnyo, ne gatuddukako b'ennyanja n'eyonooneka. Watu ojja kutegeera nti Katonda yali yatuwa ennyanja oba n'ensi kye kigiyisa Uganda zaabu. Kendro Chams, Miriam Matembe, balooya basinga obungi mutuyambe. Generation ezigenda okugenda ku Google obuuze Dubai, America, bakozesa ssente mmeka okupurifayinga amazzi ago gajjamu omunnyo okufuuka ekitonde ekyo kye baganywako n'ogakozesa. Genda obuuze. Era singa ekeera ku makya n'ekalira. Museveni w'omuntu yena ajja mu gavumenti olina bajeti esobola okulabirira bannayuganda ngo banywesa amazzi ango ga purifayinze era ogenda gajjawa ge bayita natural mineral water, ogenda gajjawa. Mwenda ne comment section yesirisa eyimiridde tekya commentinga. Politics aside, bino byenjogera bikwatako. Gwengo omuntu, mukyala wo, bawo, omwana wo, omwana w'omuzzukulu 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 w'omwana wo. Eyo ennyanja Nalubaale singa enettibwa, naawe kennyini ojja kukifuuwa ng'okizza mu ndowa NRM, current member of parliament, ensi zistruggling okuyimirizaawo ekonomi zaazo olw'okuba nti basipendinga ssente nnyingi nnyo okukyusa amazzi g'omunnyo okugazza mazzi agasobola okunywebwako. From Uganda twandibadde twetaagana mineral water, simanyi lwenzoli, kasasiro, ready tulina mineral water waali. Ekitundisa abasajja abazungu mineral water kubanga tebalina natural water oba resources ng'ezaffe. Kati bapurifayinga amazzi gali ne bagafuula ne bagateekamu chemicals ne galiga gafuuka mineral water gubanya ku street. Fetwani wetu tetaga, tetaga mineral water Uganda, no way. Just mu mtu yanibadda afumba mazzi gena atambula nago, just gafumba kwa mfumbi. Na ye, kino salimu salo tunde guru, uwanisa ama guru, unagira basajja na basi mwusenyi mu Victoria, knowing it, knowing it, mutensi. Museven, knowing it, knowing it, mutensi. Nema, mutensi. Politics aside. Wewa wambeguanga Uganda. Wigende rwa behibu. Tebipanga kwa birungi. Eva vyo na eva vya kusanya ogwa nga Uganda. Tebaina chirungi necho mchebagali zaba na Uganda. Wavula okuwa sanya o. Vigende rabia. Bite andiso kumanyi kibwensi. Kuwanga his excellence over chagula nyisentamu. Hakoza chama nyinyo. Okubima nyisa. Yensonga rachi. Bageza ako nyo kwa galo kono no utonde wensi. Na inga vino vyo na. Babikola. Wakubanga, bei agaliza boka, befako boka, era bagala bugaga. Meyenga ate, bugaga webetaga, basanya ugwanga. Sente zinuzebetaga, tewele vyanti baino kotzi sako, baino kubeda bagaga, gabaina bali wakulu kutopu. Newe pipa kuma, baino kubiprotectinga. Atena haba, abantu abakutira kadingidi, nganaboti babera bidde. Abakwatira wamu naye nga bino byonna his excellence oba Kyagulanyi Ssentamu yamala dda okubalabisa tebalina kye bagenda kuzza kubanga tebakyalina kye basobola kutugamba. Tubamanyi n'ebigendererwa byabwe tubimanyi bulungi nnyo era beesibe bbiri kubanga naffe twazuukuka dda tetugenda kukkiriza kutuzannyirako era
era.